Yes, cool PROJOURN media temwatu owa timu Muhoozi agenze n'abikola social media yonna ne yewunya akatambi kano nga bwe kali fane nawe oyinza okatunuulira n'okalaba omukulu owa timu Muhoozi kirabika embeera yamususeeko kwe kudda ebbali ate n'atandika okwematiza kati abantu badde bakatambuza kasaculatinga mu buli nsonda ku social media nga buli omu agamba nti ekituufu kiri nti bano amaddu ge balina nga mayitirivu nnyo olwo we tunaabawa entebe bagenda kukola ki abaana baffe naye nga omukulu omulaba misana ttuku tayina yadde we wazze ebbali kugezaako kutereeza nsonga zino naye ali awo wennyini awo ng'akimanyi bulungi ali mu kkubo abantu bayitawo ye n'agamba musaaga omanyi kino kiba kizimu nga kyakwambala kikuleetera okuba nga tolina nsonyi tokola ki kwegamba buli kyokola olaba nga ggwe aliwo wekka naye nga ye bw'atyo bwe yakoze owa ttiimu Muhoozi era bangi babadde bagamba bano ate bo amaddu gabayitiridde obungi bayinza okutuusa ku baana baffe ebitali bituufu PROJOURN media omupya subscribing.